Ne bw'obanga oli malayika, omuntu atakwagala ajja gamba nti omuwoganiza ebiwawaatiro byo ng'obuuka. Buuka mukwano. Buuka bikone nga bw'oyagala. Kuba omuntu atakwagala aba tajja kwagala kintu kyonna ky'okola. Katonda yatuwa obusobozi okusitula emikono gyaffe ne tubikka amaaso gaffe bwe tuba nga tulina ebintu bye tutayagala kulaba. Era Katonda yatuwa obusobozi nga tusobola okusitula emikono gyaffe ne tubikka amatu gaffe nga tetwagala kuwulira abantu bye boogera. N'olwekyo buukawo. Atakwagala taliyagala kyokola. Twaliwo temwatubala mu valyo. Twabakolera ng'endogoyi ng'abaddu. Sijjukira lunaku wadde okunywa amazzi ewuwo n'agaali ku taapu lwe batukubatira gaasi. Mukazi wo yalagira n'addumira basibe taapu. I remember that day. Ne nebakawo mu busubi nga nfe mmanju w'ekiyumba kyo. Ng'abavubuka bonna basaasaana batya gaasi ne musiba amazzi ag'ekitanka. Sirikyabira mwana yagira ono mwana mulala kuvuga simanya mwerabya n'erinnya. Babi akimanya ave yakyegana. Ogwo musaguli wa Katonda abasobola okukyegana. Batukuba taapu. Tewali lunaku najjawo ng'emmotoka nga tejjudde bintu. Mbulira olunaku lwe nali awadde ewuwe emmere nga bafulumanga n'akati nga tusibyawo okuggyako emmere gye twesondera okukola pate ng'ovudde mu ddwaliro.